tuliku lifestyle kwa tusinzi dokumanga tuliziganya mbelanga mze wa Sir Emmanuel okubanga tutambuziganya mfe nobula muri mutya mwebale kubera yobyo muoli nembera jo wangaliram saba katonda o akuonye ebibiganyo tambula. Okay, nimusanyu fobategeza akonti omchara Evelyn Lagu yasibuddwa mu ddwaliro ngamulamu peke. Ono mchala amaze banga almost ya miezi mukaga ngamulwadde era singa teyali balamu Sophie Love n'abalala ne President Museveni yakola order Evelyn Lagu obosanga singa taliwo kitegeera obosanga singa twogera mboozi ndala because baatwala Evelyn Lagu ennaku 10 ezayita emabiganga man nga yasanyalala takyasobola kuyimirira nga yenna akaddiye nga yina obulwadde bumuluma ng'ajjudde amazzi mu mubiri ng'azimbagatanye naye ng'alakinga first class treatment eyali yeetaaga ssente empitirivu ennyo. President Museveni n'atowa order ne bamutwala ku Nakasero Hospital mu nnaku 10 zokka n'afuna the best treatment n'ajjanjabibwa n'addawo ku nnomo sayizi ye eya Evelyn Lagu gwe tumanyi oli omutonotono era bw'atyo yasiibuddwa n'addizibwayo ezana gyawangaalira. So mwebale kusabira Evelyn Lagu namwe n'abataddemu omukono n'asobola okuba nga ajjanjabibwa to the extent nti awona. Kitegeeza kiti muno olwambwa Evelyn Lagu alibetagamu sente zokka because yabeerango nga tetenkanya obujjanjabi obuli ku level ye ngobulwadde bwongera mutu wala butuwazi bwongera mutu wala butuwazi but kasaja agenzeko omukono gw'ekyuma ne sente n'awona and she is now verified kati yateredde n'akola ki n'addawo. So bonna abasobodde okuyamba Evelyn Lagu from day one paka kuasembyeyo President Museveni mukoze bulungi nnyo alisiko mwamujjanjaba paka President Museveni we yamusangira n'amuholding n'agamba why obwana buno mutumu muteke wali bamujjanjabe awone bwatyo bwali. So kasto wawonye mbolo mchalo ni yani akuna President's office oyo mchalo wamanyi yemeja jeno choyo nalwe iso yes alabika yoyo yomu kubachala asinzo kubedida wabantu oyo uliokupo mlanga numugambo uliwa madamu nga imi didao kulaba na Uganda kulaba walabe kulaba tawanibe na mekinga shuwa nti abadja njaba nebatelida. So great thanks to everyone and abasobodde okubanga babeeriramu mchalo oyo na abeda stede.